Omulungi awuliriza nkwebaza nnyo gwe atulaba naawe atuwuliriza nkwebaza nnyo weebale nnyo weebalire ddala egyo emirimu gy'otuusaako engalo mukwano gwange weebale nnyo n'okwekuma ekirwadde kya COVID-19 olunaku lwaleero sikuliseeyo gwe atulaba mwana wa maama mwana wa taata omwami ono Hamis Kiggundu newankubadde ng'ayina ssente mpitirivu oboolyawo yandibadde asuubirwa okulabika nga abawala akyusa bakyuse akyusa ono n'oli gw'ayagala n'agoba ono n'aleeta ono naye bambi musajja wattu obulamu si bw'atambuliramu kyaddaaki mu kunoonyereza kwaffe okw'ekikugu mpuliriza okw'ekikugu tuzudde mwana muwala alabika nga asuzza naggagoono ng'atakula omutwe mwana muwala ono w'omulabako weebaza Mungu weebaza Katonda eyamuwunda weebaza Katonda eyamutonda n'okitegeerera ddala nti wamma yamuwunda bulungi omuwala ono gwe tukuleetedde alabika nga asuza naggagga w'e Kampala nga tateredde amannya ge amatuufu wuliriza ayitibwa Martha alina omugisha era ng'ono abeera wali mu bitundu eby'Emuyenga ku kasozi kigambibwa mbu okusinziira ku nsonda enneekusifu ze tusobodde okutalaaga oba ne tukujjirayo bannange kiraganga omwami Hamis Kiggundu yapangisiza apartment mwana muwala ono Martha tujja muyita Martha okusalako amannya ge mwana muwala ono Martha yamupangisiza apartment emuyenga ku kasozi kwotunula n'okomya amaaso buli muntu yandibaddeko omulungi n'awulira webinyuma naye bw'olaba obulamu Martha bwalimu bw'olaba engeri gy'atambuzaamu obulamu bwe osobolera ddala okukkiriza nti Katonda yamuwunda bulungi n'amuwa emikisa mwana muwala ono Martha tumukozeeko okunoonyereza weewaawo ne tukizuula nga muyizi ku yunivasite emu ey'amaanyi mu kibuga wano era nga yunivasite eno eyitibwa KIU oba Kampala International University era ensonda enneesikusifu zigamba mbu mwami amu oba naggagono amu ataddemu obuvumu bw'amaanyi era n'obugumiikiriza era nga yasasula fiizi za mwana muwala Martha ku KIU gy'asomera newankubadde amaka ga naggagono tegasobola kuyingira buli muntu yenna oboolyawo naye ensonda enneekusikufu zitulaga nti Martha yaayinawo engeri ey'enkizo gy'ayingira mu maka gano oboolyawo okusukkuluma ku bantu abalala w'otunuulira Martha obulamu bwabeeramu ensonda zongedde okutuwa ne zitutegeeza nti nno olw'omukwano omwana wattu amu gw'alina omukwano ogunyuma ng'olinamu ne kasente mbu Hamis Kiggundu yakwata Benz ezimu ku Benz ezisinga okubeera ez'ebbeeyi ezimu ku Mercedes Benz wuliriza ezimu ku Mercedes Benz ezisinga okubeera ez'ebbeeyi n'agigulira mwana muwala Martha kubanga era Martha ne weyandibadde nga akoze nnyo omuyizi akyasoma si kyangu kubanga ate yafunye ensimbi ezeegulira Benz eno gy'ayina Martha okusinziira ku mikwano gye ne ku nsonda enneekusifu ziraga nga Martha ali mu mukwano ogw'ekimmemmette ennyo era y'omu ku bambassadors ab'omukutu ogumu oba apu emu ey'omugagga ono bifeekeera w'omu Kampala amu apu eno eribeerako obutambi obusanyusa bannayuganda n'abantu bonna essaawa 24 emanyiddwa nga AMS era w'ogenda ku Instagram ya mwana muwala ono
osobola okulaba obubaka obw'omukwano, ebifaanana eby'omukwano n'okwagala kwayina eri nnaggagga w'ekibuga Kiggundu. Newankubadde ng'omwami ono tavangayo mu lwatu n'alaga mukyala we, era obulamu bwe nkugambye tabutambuza mu ngeri efaanako bweti, musajja wattu bambi azaalina azze akoze ekyafaayo nga y'omu ku bagagga abasinza ssente naye ate ng'atambulira mu bulamu obw'obwetowaze. Martha agamba nti ye mweteefuteefu, ne wekibanga kyetaagisa kusiramuka adde mu ddiini ey'omugagga Hamu. Agamba nti ye ekyawulira nga takirinaako buzibu, era mwetegefu okusala eddiiro okujja mu Buyisiraamu singa oba oli awo enteekateeka zonna zinaaba zitambudde bulungi. Mwana muwala, era w'omutunuulira olabira ddala nga enfaanana gy'afaananamu, wammanga w'agenda ne naggagga w'e Kampala tekiri mu sitaani yadde. Kaakati ggwe naawe weekolere ssente osobole okunyumirwa ebintu ebirungi nga naggagga w'omu kibuga Kampala Hamis Kiggundu weyeekoledde akasente, ate n'abeera musajja mukkakkamu nnyo nga takola ffujjo wano ne wali. Weebale nnyo okulaba Kampala Media TV, tukyakufeffettera ensonga nga bwe zitambula.